Nesembi echo kuwa mbaba antunga chino chichongi do kusaba nansi kubunkenke Oluwalero chizibu kuita kubantu wa wera batano nga tawali wakira kutembu wa bijambia Chokechi singo kuila likiza wevuvumu abatumbu wa kozesa okusanja gava antu no kubasabe Mkubati tuwezeza waka kade Aha Mimi ni nisaba munai Wadde bitongole bikumaddembe bifubye nnyo kunyonyola bannansi nga bikola obutaweera bangi babisalidde omusango gw'obutakola kimala kutaasa bannansi kakati abantu balina ndui gye bayikubira ekintu kiri awo katulowooza nti gavumenti oba banandowooza nti oba ekirinamu n'omukono batujja kulowooza nti ekirinamu nju obukono kubanga ekintu ekisoboka kubeerawo ekintu kinange ekigenderere eky'okujja abantu ku mulamwa endowooza obuzibu obusinga we buli buva ku bukugu bwa poliisi ya Uganda oba ebitongole bikuuma ddembe mu nsi endala omuntu n'akuba omulundi ogusooka n'asaba endasi n'akuba ogw'okubiri n'agamba wuno omuntu naye nga ekitongole ekikuuma ddembe weekiri omuntu n'addukira eri poliisi asobole okufuna obuyambi poliisi n'esaba ssente minisitule balimu kwerwana n'aba eso n'aba iso balimu kwerwana ekyo ensonga esooka ate ensonga ey'okubiri nebona abantu abadde mu situle tebakooye emyaka bena mingi bana emyaka nsanvu emyaka kinaana nayo baluddewo wano wadde ebintu bingi bikoleddwa mu kiseera kino okuli okuwandiisa abantu ku buli kyalo okuwandiisa amasimu n'endagamuntu ekyawunyisa kiri nti abatemu n'okutuusa olwaleero bakyeriisa nkuuli ekyongedde okweraliikiriza yengeri y'abakuumaddembe gye bakuttemu ensonga eno era omwogezi w'ebitongole bya poliisi eby'enjawulo nga muntu wadde n'ekitongole ky'abakessi Vincent Sekate akkiriza nti nabo bakyasobeddwa okusinziira kunoonyereza kwe tukoze njya buteeka nnyo ku bantu abantu aba bulijjo nti kibalina okusooka ddala okutegeera nti first line of defense security etandikira ku gwe ng'omuntu ono agamba nti ekiseera abantu sekinnoomu batandika okwefaako nga bakyusa enneeyisa zaabwe n'enkola zaabwe ez'emirimu kubanga poliisi teyinza kubeera buli wamu abamu ku ba victims bano abasinga babadde ekitonde ky'abaana bawala naye otambudde essaawa mmeka security etandikira kuggwa kisajja kugamba nti fe aba poliisi tugenda kubeera buli omu muntu waakola ki waali ku ky'okuwamba abantu Sekate agamba nti enkuza y'abaana embi n'okwagala ebyenfuna ebyamangu kye kivuddeko obuzibu ekika kino ku nsonga eno ayongeddeko nti bagezezzaako okuwandiisa amasimu g'abantu kyokka omulimu omunene guli eri abantu sekinnoomu okwekuuma motivu zaabwe ziba ssente mpa ssente west nkolebwe nti so byanfuna nti kwagala kufuna ssente za bwereere bannayuganda tebafuddeyo kukola kinandisuubidde nti eno obunanyizibwa bwandibadde kati bukakata buli ku muntu yenna yenna poliisi era erika ebiragiro ebipya byewadde abakulira ebyokwerinda ku mitendera egy'enjawulo era bataddewo akakiiko ak'enjawulo okugoberera ensonga eno nga security fenna si poliisi yokka security okuli poliisi CMI iso bonna bonna gwe kikwatako nga alimu security okulaba nga tukwataganira wamu nga tukombinga abantu wano gye bali tufuwadde instruction directives bolaona ba unit commanders ba DPCs ba CROs okugenda mu field okwogeraganya n'abantu wadde Uganda alimu ebitongole ebikuumaddembe n'ebikesi ebiwerako okuli Chief Transform Military Intelligence oba CMI Internal Security Organizations ISO ne External Security Organization bino byonna tebinnakola kimala kumatiza bannayuganda ku nsonga eno tuwayizzaako neyaliko Mbega wa ISO omulangira Kimbugwe na Kibinge n'atutegeeza nti ekizibu kiri mu bitongole ebikuumaddembe ebitalina bukugu bumala kwanganga bantu bano ekwata omuntu ku ssaawa nyeze okumakya nti akoze ekikolobero ku munana ne bagamba nti yakkiriza nti yakikoze ekyo ne mu Europe wokikolya bakutwala ne butabika mu ddwaliro butabika weeyo poliisi tesobola kukola kunoonyereza n'ematiza bannayuganda ng'ekulaga nti ekutta omuntu ku ssaawa nyeze okumakya ne bagamba ku ssaawa munana yakkiriza nti nze nakoze ekintu kino n'abalaba wano ku mukulu ono omukwano gwaffe yafa Kaweesi baakulaga nti abantu bakkiriza be batta Kaweesi katolidi bali bwe rikooti zaabatadda
Bwechiba nga polisi echa yuno obunafu okwe wa iriza na yekula kofu jali. Tukutu omutemu akirizanti yeyase. Echa nkugambe chirimu polisi ya Uganda wunamu nsiyo na. Chite kiza ntukinda kumatiza. Onera jungulu denkola ya polisi yoku wandisa masimu nendaga muntu okumala obutemu buno ntibano bibaliko bya kwerimba. Ise inauliko dizila gante omutu bwe yafa esimu ye yasazibwamu. Omuntu ono bwe yafa endaga muntu ye jaina jagesa ningirake namba yisimu nira ya jisazamu. Sina chira bayo ne mutele communication companies nezipine za masimu. Nti eteka ligama nti omuntu waba afudde enamba ye simu ye eyo kiwe vire oki olono mutemo jakoze se simu akolo ekintu eche yakabye nnyo akolo obutemu obwesitaza ninga kwesa namba ya muntu ya simu ya fedda kimugwenga musera kino akola ne kitongole kikese ki security forensic and investigations agamba nti kitaba nto kiriwe nsangi zito kitaba ko musesa omukulembeze gwanga asanya situkiremo kubanga wandipa olukwe olokumulira mu government ye munda ngarana kitegera Uganda abaganda chenko sizo chibude abantu bo mu Buganda bali mu Buganda abaganda na abantu ba Buganda bebabadde besinga okwenyumiriza mu tulo tuno kubanga ebikolobero by'abamini abogerwa ko bobote byagwanga mu Buganda kati buzi musivina anonyereze bwe kibanga mbadde nondebwa ne bakulu banne jeno tumine mukwano gwanga nyumiriza security adde yu wansi abantu badde bawona mukulembeze wafu wa Uganda nti wadde obwavu obuli netwe bakotulo banonyerezani amala wotulo twabanna Uganda kwaba kiba omusi wabadde asigaliza ekintu kimu tulo nga kyayagala ku President Museveni kati n'otuwo tumaze waba kyamwagazaki okusinziira ku kimbugwe emisango egyekuusa ku tekinologiya n'enkozesa y'amasimu gyakweyongera okutuusa nga gavumenti eyongedde okugula ebyuma eby'omulembe ebifefeta abazigwa ekika kino Robert Mwanje BBS Telefayina.